Abantu balowooza nti nno ovuddeyo kwono na linnya lya muyimbi. Muganda we sooka kwono na linnya lya muyimbi. Emyaka gye mmaze n'emyaka munaana plus
atinga chitu chiyogerera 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 muganda wange singa timwesi bako kabaka a kabaka siwesi bako muganda wange siuma ngakuna en tatu kujitika wanu muganda tolokoza ku I'm going to go to the house. Yabadde anywedde mukenge Saha ng'avuddeko. Bimbo. Ada amaze okunywa simanyi. Kyona kikiri simanyi. Omaze ne King Saha ebbanga ddene. Yali akulukozeeko ku yali atuuse ku mbeera eno. Siomaga kunaye. Naye akimanyi. Abo batutambula nabo. Siomaga kunaye. But just maybe a double. But I said, I got a pity. I'm going to be a mother. I'm going to have it to be studied. I said, but I was a child. Mano, no matter what you do, or what is going to go to TikTok, Naku Gambia, Nemo Ganemuana. I see daddy. I said that is a good one. I said that is a good one.
Terera simanyi nange wendi. Naye ase